Oluwalero mulamuzi wa kooti enkulu etulwe mukono Kolinisa Sirani alangidde omubaka Aidarius Nantaba ngabo yalondebwa mu butuufu oluvannyuma lw'omulonzi mu disitulikiti eno okuwakanya obuwanguzi bwe bwe yawangula Harriet Nakwedde mu kalulu akaaliwo mu 2021 mugumu. Omulamuzi mu nsala ye agamba nti omulonzi Rita Nabadda yalemererwa okutuukiriza emikono gy'abalonzi gy'alina okufuna okusobola okuwawaabira Nantaba era nga kano ke kamu ku bukwakulizo okwasinzidde okugoba omusango guno okusinziira ku pulida wa Nantaba Ambrose Tebyasa. Malide dali bange eriwera nga tuli mu kkooti ku musango by'okulonda omukyala Nabadda Rita gw'abadde akulana ku malibu aida Nantaba ng'amusibako amatu g'embuzi okumuli nsengo yagenda n'aguliya abalonzi b'e Kayunga musobola okufuna obululu so nga omubaka akalulu mutuufu yali akawangudde mu butuufu bwako. Ekyo kugulirira abalonzi ku kyalo Kambatani ekisangibwa mu ggombolola ya Galilaya mu disitulikiti y'e Kayunga omulamuzi agambye nti nakyo si kituufu era wano wasinzidde n'agoba omusango guno Rita Nabadde omulonzi gwe yali aloopye ku lwa Nakwedde Harriet Nantaba gwe yawangula. Kwe kuba nti omuntu eyaleeta omusango guno mu kkooti yali tamukadirisa yali ansobole kubanga omusango yakuleeta mu kkooti nga talina bisaanyizo bimukkiriza kuleeta yagala okuleeta ng'omulonzi naye nga talina bisaanyizo bimukkiriza kuleeta musango guno ng'omulonzi nga talina abantu bawera 15 abaali bava mu disitulikiti y'e Kayunga nga balonzi abaali bataddeko obwesige bwabwe n'okumwa obuyinza nti agenda awaba omusango guno. Omulamuzi Anselani alagidde Nabadda obutasasula Nantaba ssente zasaasanyiza mu musango guno kuba ye eyaloopa mulonzi nga looya wa Nantaba Tebyasa takisanyukidde. Mukama kkooti omusango egugobye naye olw'okuba nti etunuulidde tuli yaleeta omusango yali mulonzi nga kinoomu ne mulagira agande kusasula nsaasaanya okuba situli yange ekiba kikulumye kubanga omusango gumaze emyaka ebiri nga tuli mu kkooti twasuka mu kkooti eno enkulu bena mu kkooti ejulirwamu etukomawo mu kkooti eno eya wansi olwaleero esaze eggoye so omuntu ngoye wabanga tataddeko lwako galaama ku nsaasaanya onalepo Nantaba gy'ayiseemu kiba kiruma yaddatira butunuulira nsala ya kkooti nayo nti kkooti eyina ensonga gyeyesigamyeko. Mu kkooti y'emu omulamuzi Aselani ayongezeyo okuwa ensala ye mu musango mbaka wa Mukono South Fred Kayondo gubavunaana okubba obuwanguzi bwa Wilson Male ow'ekibiina kya Nopo wabula omulamuzi tawadde ennaku za mwezi kwanaawera ensala y'omusango guno. Kkoosi ng'omuntu ky'olw'okuba nti abatuwaabira be ekigendererwa kyabwe kutulemesa kukola kituufu kubanga sente nyingi ezigenda mu musango obudde bungi bwe tumala mu kkooti kitaataaganyiza nnyo enkola yaffe ey'emirimu era n'abalonzi nabasabye dda nti kino ekisanja tetukibala tugenda kutandikira ku kya 2026 okwengera okubala kino kyonna tukimaze mu kkooti.